We often fear rejection, being laughed at, or not fitting in with others. Because of this, we sometimes hide our faith or remain silent when we speak about Jesus. But in this Sunday's gospel, Jesus tells us again and again, do not be afraid. He wants us to be brave, to live in our kino Mukama kyankoledde emyaka 25 nga muweereza kusaasidde kintu kitene nkyewuunya ate nenkimwebaliza tusimanyi gange naye kisa kye kwagala kwe era nga omulama gwe nalonda okuba kyendi omukama nga Pawulo omukama kitugamba mu bbaluwa y'Abakolinti omutwe gwe 15 ennyoli 10 okuba ekyo kyendi ennyama ya Katonda nekola. Faaza omulundi guno osazeewo olunaku olujaguliza ekyengera. Olwaleero njaguliza wano launch okutandikiriza emikolo gyonna okusonda ssente n'ebirowoozo ebinaatuyamba okukola omukolo olijja okubawo nga 10 ogw'ekkumi ensalawo ekyengera wano etuba tukolera n'abakristu baffe aba Busagula Kampala Sub-Parish. Kati oli ku lonki omukolo gunaabaawo ludda waffe? Omukolo gujja kubeera Busagula kiri Bukomansimbi Busagula Masaka Diocese ne Bukomansimbi gy'oweerereza gyempeerereza emaze emyaka 6. Yefaaza naye emyaka 25 gibadde gitya Faaza? Emyaka 25 ate neewunyabwewo engeri tugiyise n'amangu naye gibaddemu ebirungi bingi bimuka byatukoledde mulimu gw'Omukama kyokka n'ebisoomooza tebibulamu era okubanga Omukama atubeererawo netusobodde okugenda nga tubiwangula. Bubaka ki bwowa abasaserdoti abatanatuukako awo wano abajja? Abasaserdoti okusooka abakadde baffe baba batukulemberamu mbeebaza okubanga bakyakulabirako kyokka ate nange nkoola bato bange bongere amaanyi mulimu gw'Omukama nga bamwesiga ate abavubuka abato abeegomba okufuna obusaserdoti nabo mbasaba ekirowoozo kigenda nga kikula bajje mu nnimiro y'Omukama ew'Omukama walungi. Ono ansemberedde ku mukono ogwa ddyo ye Ssaalongo Kayemba John Bosco ye Ssaabakristu ow'ekisomesa kya Busagula Kampala. Ono ye Luswata kanjugire ne gye bampa ono ava mu kisomesa ky'ekibisi. Ono omukulu Luswata Joseph ye muwanika w'ekisomesa ava mu kisomesa ky'ekyaziiza. Ku Lujeero Robert y'ow'ebyengunjula ku lukiiko lw'ekisomesa ava mu kisomesa ky'Ekiteredde. Roscovia omumyuka wa Ssaabakristu ava mu kisomesa ky'Ekiteredde. Mugerwa Bentino ye Ssaabafumbo w'ekisomesa kino.
era ye twawanira abafumbo wa paalisi y'e Busagula. Eno yaliyo ndowooza omu ngassa kubanga ye mufumbo mugatte yafunyeyo amuddirira. Nampejja Topista Kalooli ava Jjinja Kalooli ono tazaalibwa Busagula naye twamuyingiza. N'agamba n'obuvunaanyizibwa obwo nabwo butuuse. N'olwekyo nno ssebo omujaguza waffe nyimiridde wano ku lw'ensonga eyo okutuusa obubaka bw'abakama baffe aba Paris abatasobodde kubeera wano kadde kano naye nga bamanyi nti oli wano. Sirina bingi byakwogera naye Yowaana Pawulo Omutuukirivu owookubiri ayogera nnyo ku buweereza bw'abasaserdoti bano nti lutindo wakati w'Abakristu n'eyo gye tugenda mu ggulu. Era nze ndowooza nti emyaka 25 egy'obuweereza bw'ogijaguza gye gisinga obuwoomu, kubanga ogijaguza wakati w'emyaka ng'okyalina amaanyi by'oyiseemu obigiseemu era obiwangudde, ate onoonya emyaka 25 eginajja naye wona ogimalirako nga n'amaanyi nago gakoze eki gakendedde. N'olwekyo tumuwagire nga ajaguza emyaka 25. Sijja kuwangaala nnyo wano, waliwo abanninze nange naye ate obuvunaanyizibwa bunkwatako. Reverend Father Katoobu yabadde tumaliriza emmisa yayogedde kaati ng'omusezi agula essowaani nti yakulya bantu, yagambye ye ayagala ssente. Amiina. Sebo Reverend Father Sekidde, nsanyusa okukulabako. Destiny nzibu nnyo, simanyi lwaki nkusanze nenkulaba olwaleero Destiny ate nenkwagala yo nteekateeka ya Katonda. N'olwekyo mu busente obutono bwe nnina nja kutoolako bwe ntuddeko. Buli mwaka gw'ogw'obuweereza nja kuwa $1,000 obugalo. Emyaka 25 emyaka gyo emyaka 25